Webare munonga omureebi waitu omukundwa owa Tayari West Television ahabw'okugumizamu nooreeba obuheereza bwaitu okukira munonga obugyendereire kukuhitsyaho ebintu ebirikuba omu byanga bitari bimwe na bimwe omu ihanga ryaitu. Ndi Job Namanya Apuuli kandi nyemereire omu disiturikiti eya Rubanda. Twatungaho omugisha gw'okubugana RDC wa disiturikiti egi. Takamaziremu bwire bwingi kwonka hariho enshonga ezi turikwenda atugambireho. Ni nshonga ki z'ebyokwerinda ezi arimu naareeba omu disiturikiti omu? Nitumanya ngu disiturikiti ya Rubanda erimu na minerals zitari zimwe na zimwe kandi hariho n'abantu abarimu nibatimba minerals omu disiturikiti egi. Nitwenda tumanye haaba hariho n'enshonga zirikureetwayo okwe z'ebyokwerinda omu barikutimba minerals ninga shi eby'obugaiga bw'omu itaka okuva okuruga omu disiturikiti eya Rubanda. Sebo mukama wange RDC tusanyuse nnyo okukuraba ori live ku Tayari West. Nange nsanyuse Naye nze olukiga lwange lwe lw'e Kampala, olukiga lwe njogera lwe lw'e Kampala. Nze Kyeyune Ssenyonjo, rdc w'e Rubanda disitulikiti. Okutwalira awamu disitulikiti yaffe eyimiridde bulungi mu nsonga z'ebyokwerinda n'obutebenkevu. Tetulinaawo buzibu bwa maanyi era disitulikiti terinaayo bagirumbagana era terina balumbaganyi. Era n'akalulu kano akaabadde aka 28 omwezi ogw'omusanvu akaakaggwa aka ba chairman b'ebyalo, LC1 chairman, kaatambudde bulungi, tetwafunyeeyo bantu bakuba bannaabwe oba batemula bannaabwe olw'ensonga z'akalulu. Wabula waliwo obutemu nga bweyawudde mu kulonda, tebikwatagana na kulonda. Omusajja omu baamusanga nga n'okulonda tekunnaba kubeerawo, yali nga bamuyita Ainembabazi Stephen wa myaka 21, baamusanga mu tawuni ya Ihanga mu katawuni k'e Ihanga nga yafudde baamutadde ku baamusuula awo ku luguudo ne bamulaba ne bategeeza poliisi. Ate ekiro kya nga 28 omusajja omukulu ow'emyaka 54 bamuyita Ariniyitwe Crespo baamuttira e Bufundi mu kyalo kye bayita Kiriba nga kigambibwa nti eyamutta ye nga waluganda lwe mwana wa mwannyina gwe bayita Ruhangariyo Osbert. Kati abatuuze kigambibwa nti olw'obutemu obwo baalaba Osbert nga bamusse nabo ne bateebereza oyo Ruhangariyo naye ne bamukuba ne bamutta. Kakati ne tufiirwa abantu basatu mu nnaku bbiri, ekyo kya nnaku. Naye ng'oggyeeko eryo ettemu lye tukyanoonyereza okumanya liva ku ki, waliwo bye tutasobola kubuusa maaso. Waliwo obunywi bw'enjaga obumaze okundooperwa nga nze chairman wa olukiiko olw'ebyokwerinda kye bayita District Security Committee. Obunywi bw'enjaga buno bukudde ejjembe naddala mu bitundu eby'e Ruhijja. E Ruhijja amawulire ge nnina nti enjaga bagirima kyere, baginywa kyere, bagitunda kyere. Ekitundu ekirala kye kya Bubaare. Bubaare Town Council kigambibwa nti abavubuka baamu naddala bandiba nga bakozesa ebiralagalalagala kubanga baliraanye ekibuga ekinene eky'e Kabale. Sigezaako kugamba nti Kabale banywi ba njaga naye tukimanyi bulungi nnyo bw'oba omanyi ebyokwerinda bya Uganda n'ebitambula mu maaso mu Uganda nti mu bibuga kutandikira ddala n'e Kampala ewaffe, Kampala Capital City, eyo y'esibuka buli muze omubi, abantu abakola ebikyamu okutemula, okunywa enjaga, mayirungi, okukwata abakazi, okwagala obwana obuto n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo. Y'ensonga lwaki nti olukiiko lwange lwe nkulembera lukyatetenkanya okusala amagezi okulaba engeri gye tukwatamu ensonga zino naddala okunywa ettamiiro. Ettamiiro abasajja b'e Rubanda wano N'abakazi mbasisinkanye nga bantu bazibu nnyo. Abamu abanywa omwenge anywa okuva ku nkya oba oli awo omwenge gw'akozesa n'okunaaba mu maaso n'okusenya amannyo. N'anywa omwenge n'atuuka matumbibudde oba oli awo n'okukeesa. Kaakati ensonga eno si ya buvunaanyizibwa ate tetugenda kugikkiriza. Tunoonya amagezi ag'okulaba nti ekintu kino tukiziyiza, kubanga omuntu tetukugaana kunywa, nsonga zo, ddembe lyo, naye nywa n'obuvunaanyizibwa, nywako ekigero ate era n'essaawa zipime nti oleme kusula mu mwenge, kubanga bw'onoosula mu mwenge ani anaalabirira abantu b'ewammwe? Ani anaakolerera abantu bo nga ggwe osiiba onywa mwenge? Ensonga eyo tukyagitunuulira, era abantu b'e Rubanda babeere bulindaala, essaawa yonna tusalawo ekyokukola. Naye kyandibadde kirungi gwe abadde akola emize egyo okunywa n'ogangayira n'osulayo n'okunywa enjaga oba okugitunda, wandibadde weenenya ebikolwa ebyo ebimenya amateeka. Mukulu RDC, waliwo n'ensonga endala gye twagala otubuulireko. Tuwulira nti waliyo aba minerals be musibyeko ne mugamba bakomye okumayininga mu disitulikiti eno ey'e Rubanda. Bo ensonga zaabwe ze ziriwa? Ekisookera ddala, bwe bansindika eno neekanga okukizuula nti wandibanga waliyo ebyobugagga eby'omu ttaka, mu Luganda bagamba nti bivuluuja. Akati ebyobugagga ebyo eby'omu ttaka, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ow'ekitiibwa ne gavumenti ye baalambika dda nti enteekateeka ey'okubiyiikuula mu ttaka erina okuba ng'egoberera amateeka. Iwe orimu notureeba eshaaha nk'ezi kugira ngu wabaasa kumanya bimwe aha bintu ebiri omu disiturikiti eya Rubanda okukira munonga eby'okwerinda. Nitukumanyisa ngu nituza kugumizamu nitukuratiriza enshonga aha ndiijo okurugiirira oku yaazigamba kandi itwe nka Tayari West Television tukeehayo kugira ngu tukumanyise ebirikufa omu byanga byona by'eihanga. Hanuya omu disiturikiti eya Rubanda ndi Job Namanya Apuuli, kangaruze omu studios ogumizemu.